siyeona. Abate bali soko olindeko naawe. Oli omusajja gye tulaga omumanyi bulungi. Taata alina olugezigezi. Naye bino onyumye. Smart. Nze manya ajja kusiima. Naye soko ojje wano ogeremu. Baby kansuubira bye nagamba byonna obijjukira bulungi. Bannange taatange taaga akuuya kigambo ng'omusajja si musira. Salaamu ogiddamu bulungi nnyo. Baby kansuubira okyagijjukira. Okyabijjukira bulungi. Kyayogedde nam. Okanya nam. Abasiraamu kye basinga okukozesa. Kubanga yo tetera kuboola buli kyayogedde olumu ebejjirawo. Kitegeera? Tugende. Simanyi oba gyali. Gyali. Nze mulabi. Kotya mukwano. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asfa. Wani tata? Ngansanisa okubalaba. Kale tata naffe tusanisa okusa. Karibu. Tata osoma biki mu mawulire? Nange ndi wano ku bwino. Bwino? Ndi wano. Lwaki abazadde abaana battanye bazadde baabwe. Luno obubonero olabira omwana anatta muzadde we. Tata tuzze kukyalira. Olaba katenti k'omugenzi we keefudde nsanyisa okubalaba. Kale tata. Webale Saumu, salama wewe. Waza afahamu. Tula kuona. Saumu sigiri. Nawe otude ku ntebe. Tata watu wani mkeka. Tewali mukeka ozza ku limbo. Kena omuntu ofune mukeka. Yingira ali mu nyumba ofune mukeka. Ositama kwani. Kasita ofune. Sikuli kisika. Omukulu gyebale. Gyebale Hajji. Sebo. Gyebale gyonna. Kale. Gyebale kuuma. Tukumba. Waaw. Ekyo. Ekkooti ekwambadde. Ekwambadde. Eradde. Osiyati. Mugyebale. Nyabo. Nga mutubuze ku maaso. Mwebale obubaka wange. Nabufuna. Ne banno baneebalize. Mwebale. Mukulu ngosiisa. Yegwani. Matiribona. Matiribona Amza Pita. Amza. Bali bateeba musalya ani imaamu wo. Imaamu Kasule. Naggala mawali. Imaamu Kasule. Ono w'ekitema. Munyanyi wange. Alhamdulillah. Yasaazisa ekijjo. Masigidi. Nga kirungi. Kituufu. Wasiraamuka kuba buto, wasiraamuka bukulu. Nze. Tata musira. Akati ate bw'ogamba mbanjogera naawe. Ate nekubuuza ekibuuzo n'oziramu nti nze. Olwo mbadde njogera naki? Nase piki oba nga ndina akacupa ka soda. Naam. Asfa. Ono tumuyita tutya? Tata.
taata ono ye mwami wange. Ono ye mwami wo? Ye taata. Nga tusanyusa okumulaba. Kale taata. Kwe kooti obutamutuuka bulungi. Taata. Iwe yatuuka okugula ekooti n'agenda mu adiweya. Taata mwadiweya batunda ekooti. Eyo babeerayo ebizimbisibwa. Wannange omukulu gyebale. Kale Hajji. Ng'okozze bulala ng'ekisibo kyakatandika. Taata takoze yeyo sayizi ye watu we. Yeyo sayizi ye. Ye taata. Era bwe wagenda okulunda n'ofunayo ako akatungulu. Taata kati ate nze ndi munene kati ate omunene nali mwala zaata. Asifa. Sebo. Lwaki tolina ntalabuusi? Ntalabuusi gyeri. Kati obusiraamu bw'obukoma wa? Taata siteeka mbuno buli musiraamu abeera mu ntalabuusi. Anti mu kisiibo olwo omwawula otya? N'ekanzu yo si ya kisiraamu. Musiri wala busiri wazimu enna muli taata nati kati okimanyi ndi kisiibo? Tokimanyi ndi kisiibo? taata Tokimanyi ndi kisiibo ddamu? kisiibo naye n'ekkanzu ya buwangwa nze kulaba ku muzadde wange kati ki ekimwambaza ey'obusiraamu eza obusiraamu gye ziri ewaka. Nze kale taata nze musobya nze namugambye ayambale eyo. N'alyoka ayambala n'emikono gibuliramu. Gamba kati wadde olina kujja mu gye wasikira. Taata naawe ono mukoddomi Emikono kaolenga nebuko. taata wabula olina empisembi. Simanyi waze mmanyi mulimu n'ebimondo mu kooti. Naawe taata. Mwana wange oswaza n'ogenda mu katale k'abasajja n'ofuna mukano akampowooko. Kaliridde Allah subhanahu wa ta'ala banna. So oli musira. Nedda. Mwanange asifa olimba. taata katugende ndowooza. Ate mugenda mulimbeeko tukyanyumya. Sebo. Amanya go. Aye nze Matiribona. Jajjaawo yani. Jajja. Amanya nga tekanywera. Yale nze Matiribona. Oli musiraamu? Ye amuzaata Matiribona. Oli musiraamu? Ndi musiraamu. Okakasa? Ye Hajji. Kyekikakasa oli musiraamu. Jajjaawo yani. Najja wange Katerega. Katerega lya busiraamu osiriwala. Oli mukoki gwe ekibuguyo ekyereere. Oli musiru. Katerega lya kisiraamu. Ati nawe wamita Katerega. Wawula wamita Katerega? Nange nagenda okugira nga baŋŋamba nti kale saamulabako naye abaaliwo ne baŋŋamba kitaawo yani. bwe yagwa eddalu n'agenda bw'ati ku mawanga n'afa. Andi kati lwagwa eddalu kitegere kika kyonna. Asifa ndowooza olaba. Olaba ndowooza. Jajjaawo yali Katerega. Muri basiraamu. Oli musiraamu? Iya. Mugwe. Oli musiraamu atalina wadde pesa ku kanzu. Suka tulabe. Balabe kooti. Oyumye wenali oli nga ava mulimbo. Taata tugende. Taata ndowooza tukulabyeko. Leka naye balogo. Asifa mwana wange ompadde ekirabo kirabo kya kisiibo kubanga kakanaye empalayo sokoleke Taata katugende. sokolire Taata naawe onswaza. sokolireko kakati
wagambe ni wamwambaze engoye z'obuwangwa kali katali mu mpale kiki Atambale mwezi. Lwakuba nnyimpi. mwana wange omusajja akide munapi musajja oli musiraamu ebikola eyo ngasira musiraamu olaba nga nseka naye ndi muzibu oli musiraamu oli musiraamu oli musiraamu oyo muwala wange namuganda okwema kulira kawa tali basiraamu oli musiraamu bakutayirira bakutayirira Ye taata. awo kiba kirungi tofaayo kasita tebatayirira mwana oli mwana gojja kukebera tugende ndaba obusiraamu bwe bisigadde nja kukuwa kasita obeera musiraamu naye nabanga bakukomola ebyobugagga nja kuwa obeera omuntu ne kooti ezikutuuka obeere wa buvunanyizibwa sijja kunenya kubanga oba oliawo ebyenfuna bwe bityo naye bwobeera nga oli musiraamu obusiraamu bwajja kweyimirira Allah subhanahu wa ta'ala byonna abyogera baleke bajjenga bwe bali obaddaabirize bajjafuuka ekyomuweero kituufu badde saba okkirize tugende kukeberi Taata nze nkugambye musiraamu. Asifa kati gwe weezaala Asifa Taata sinze nezaala naye omusajja. tuli mu kisiibo owulidde omwami wange yaddamu salaamu nga mutonde salaamu wajiwudde wali wajiwudde amanya bagawudde ng'agatika Musa ne Peter bagawudde wali bagawudde opita musiru mu kisiibo kino nga toddamu Taata yali apita niiki nneemu eyo gye bakozesa ku mulimu. niiki yani Kale gana amanya amapaatiike gebe paatiike eyo ku mirimu. Naam. nja kukebera Taata gasi leero. musajja Banna taata olaba wangobedde omusajja. Wangaddu.